Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange Bonnankula ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku namba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 nya noti 5. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Welcome to Love Media Uganda, and if you're new to this channel, please subscribe and press the notification bell for more uploads. Today we are going to see best radio DJ in Uganda. 1. DJ Nimrod, Galaxy FM. 2. DJ Siza, Radio City. 3. DJ Alibrizi, Bukit FM. 4. DJ Deno, Galaxy FM. 5. DJ Switch, Galaxy FM. 6. DJ XZYL, Sanyu FM. 7. DJ Joe, Radio City. Welcome to Love Media Uganda, and if you're new to this channel, please subscribe and press the notification bell for more uploads. Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange Bonnankula ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku namba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 nya noti 5. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.